gagano. Ola lero eriantonde, ekitongole ky'obwannakyewa ekimanyiddwa nga ICOD, n'ekirala ekitagendera okufuna amagoba ekirwa Project Focus, nga kisinzira mu Chicago, ne bannalyantonde bajaganyiza olw'okutuuka ku buwanguzi bw'okulya ku bibala by'entuyo zaabwe oluvannyuma lw'emyaka esatu egy'okukola n'amaanyi nga batongoza Lyantonde Internet Center egenderera okutumbula okutuusibwako ebyamawulire mu kitundu. Project Focus ne ICOD byegasse n'ebibiina by'abalimi okutuusa ebyamawulire n'empuliziganya ku balimi ng'emu ku ngeri y'okwongeza omuwendo gw'ebibala byabwe. Katulabe enzimba y'ebyuma n'emikolo egyaddirira. Ya, sokole pe. Satu, pili,